tulibana kwa abasemba yo tunonya buwoko bwa abana abasubuzi bakatale ko mubulu abasukka mu rukaga mu kibuga Masaka be kumyemo ogutaka nga bawakanye kiragiro kya isiddwa abakugu okuva mu ministry ya government ezebitundu nga bakulembeddwa mu mbaka wa president mu kibuga Masaka Hussein Hudu okubagoba mu kifo babadde bakolera nga batunda ebyamaguzi byabwe ekiri mu division ya Kimanya Kabonera. Oli agenda nafuna omudaala n'agufuna ate n'agenda eri wala n'aguleka. Kati oyo agulese tugenda kumujjako tuwe abo abagala okukozesa. Tetujja kubaawo wano ne babadaalete mundu tetujja kubaawo. Bange wewe ina sababu abagala kuwasa bajja batunonye. Kubanga tunonya kyakulya abantu balina school fees bagenda tukolera. Kino kiddiridde olukiiko lw'abakulira ebitongole by'ekibuga Masaka okutuula. Nga mwetabiddwamu n'abyebyokwerinda awamu n'abakungu abava mu ministry ya government ez'ebitundu n'ababaka ba president mu kibuga Masaka awamu n'abakulembeze b'ekitundu okwevumba akafubo okunogera eddagala obuzibu bw'abasuubuzi abatundira ebintu ku nguudo we buva. Mukyala Naka Elizabeth yatunonye wano ng'atutwala eggulo omukatale ate nga y'omu ye yatugobawo n'atutwala mu paaka ne tubundabunda mukyala Namayanja n'atugamba Florence nti mujemba wewe mugira mubeera. Naye yennyini abijja mu kalina. Mama Namayanja yatusanga tubundabunda nga batugobye eri katale. Natukumwanya natugamba mugira mumulidde wano. Paka nabafunye ekifo we mujja. Kati talina kye yayogedde twaga Mama Namayanja mala okwogera. Nze sobola kuweeka nsawo yepapedo nenjambusa. Oba yabijanjalo naye sikusobola. Sabo wano akapijiwe kandeeta akoyo. Nga mpangulula muntu bwange nga ntunda. Abasuubuzi b'omukatale k'omubuulo kano ababadde tebasalikako musale bakirambise nti akatale mwe bagala okubateeka akaMasaka Central Market n'akaNyendo Market tewaliwo basobola kuggwera. Nkoledde mu katale engulu emyaka asatu baatuggyako emijaala egyaffe ne bagiwa abavubuka ate kati tufunye gye tukolera batugobaganya. Tulina okulwana paka ku muntu asembayo. Batuzunza, batuambusa, batukkiriza. Basooka ne batugamba tukolera eri wansi mu paka batuggyayo na migo. Baada batuwadde wano na wano era nabo batugobawo. Nyanda midala gisasulwa. Nga kakata kolorwe mane n'olwokuli. Asazi na be Masaka bekwasa tulina akatale ka mubulo ke kasse okubanga tebakyasasula midala. Ssentebe w'akatale kano ak'omubulo akakola ennaku bbiri mu wiiki nga kasinga kutunda bya nnimiro lukyamuzi kulaishi. Ayogedde bwati ku mbeera eno. Akatale kano twakasaba era twafuna ebbaluwa nga ziva wa mmeeya ne tuva ne watawunikirako ebbaluwa tuziina. Era tujja kutusaba nti bwe tunaaba tuva wano balina kutuwandiikira nga batuggyawo ng'era batwala mu kifo kyennyini kye tusobola okukoleramu ng'abasuubuzi. Ye ssentebe w'abasuubuzi boogera Ibra asabye bannabyabufuzi okujja ebyobufuzi mu mulimu gwabwe bafune walala gye baba balwanira so si mu mali yaabwe baleka abantu bakole. Kituufu obutatwagala wano twalikkiriza ne tetulina we tulaga. Tulina abasuubuzi wano abali mu lukaaga naye tetunaba kuteekebwateekebwa we tudda. Otujja wano twagala nga batufunidde ekifo we tulaga. Twogeddeko ne Minisita Rafael Majezi wa gavumenti ez'ebitundu akiggumizza nti buli katale konna akali mu kibuga Masaka akatandikibwawo mu bumenyi bw'amateeka kalina okuggalwawo mu bbanga lya ssabbiiti emu. So nayo balagidde obutale obutali mu mateeka babuggale. Don't just open something called a market without any permission. Tekikkirize. Bana basiibaawo bw'aba atuuse ku kweyamba agenda wa. Awo botaddaawo kasasira ava mu ndagala na biki byonna ani agenda kumuyoola. Bw'atuuse ku batembeeya ebyamaguzi mu kibuga Masaka abawadde ga buwa bafune emidaala mu katale nga bamalako abasuubuzi abawa omusolo eddembe. Oba omanyi nti tolimu abo abalina okubeera mu katale wandibadde ofuluma kubanga tujja kukugyamu. Abo be tugamba akatale kaba mufuna mpola ka nasale nga bw'olaba ogenda mu primary ogenda mu secondary n'ebyobusuubuzi bwebiri tukazimbye nti abantu ba bulijjo bafune nabo we batandikira. Bya Mukisa Ronald, Salty TV, Omunyo.